Ochalabo okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa tuzesebaka nyabo. What's up?
Gracias.
Soka echemba geno era bantu bafe omukaga era nga tikimakinge sawa yafe esoka atugenda kwera nga tukena mbulango banga tunagenda mbulango kama tukena kwera nga kutusa ko kibaita wedding album usinzira wakawo nsindikire bifananyi natubira gwa nakujira ta TV ngo tadde ko nedobo zilio kirundi nyo atwale bani Sharita manya gange nze naye bale Jacqueline naye nga nafuna nere ya chalia Nibaza mwami wange Abdallah Kalamba yaje okukyala ewaffe ennaku z'omwezi nga asatu mwezi ogwokuna nibaza bazadde bange nibaza maama wange Nisima Joyce bali mu disitulikiti y'e Luweero kyalo Kabunyata nibaza omwami wange olw'okujja okukyala nasanyuka nnyo nibaza ne balamu bange bonna abawerekerako omwami wange n'emikwano gye gyonna
kale ne munaye wedding album bwekigoyedde katugenda mulango kyabeera kubeera ng'oyita ku City Bridals akuwe ebiteeteeyo onyume ate ng'oli decent bulungi City Bridals ali Kamukamu Plaza ku Entebbe Road eduka namba GF34 gowns aziyina buli gown eya buli kala City Bridal agirina ate era negamba gomeso inagenda ku Maria's Bridal omukwano ali wali eri ku Loom Street Zai Plaza level 2 room 4 Maria. Enviri kenda ku Charitas ya clinic tukusomese atina wayagala kulembiriza bulijjo jangu atina negama atina bagole tukakulako tugenda mbulango oluvanyuma bwe tukoma tukomana ekitundu ekyokubiri ekyembaga yaffe wano ku Katwe Matters Church. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nze sebaka nyabo.